Kadama wa fono buwoji nakalanzo lwako myewe Uganda ne bamukube embaga na postinga kufufana nyingero omuntu asanyuse yenna. Kati nakyaloyo kyabula atwala ali waggulu awo olwalabye obufaananyi n'akwata kiwivu ky'ekiringa ebyoya bya sitaani n'akissa ku mutwe n'alumba comment section. N'agamba mu naye goma singa ya bulijjo nnyo. Kati nnyabo okuva n'olwaliro njagala okitegeere nti embaga bagikuba muntu si gomasi. Gwe ne bw'okwata gomasi ennungi etya nga tewali agenda jambala mukubira mu mbaga teri asobola kuba gomasi mbaga. Okay? Kati bw'oli waba alina kyakusukkulumyeko muyozeeyoze. Omugambe nti nange nsabiraako okusinga okusitula ensaalwa efutwa n'ennugu n'obigunda ku munno. Tobeerangako na ku mbaga nga yiyo. Tebakuyitangako wadde ku etali iyo ne ogenzeeyo oba wetutte bwetwazi. Kaya tengo jojo obuukira omuntu ali ku mukolo ogugwembutanyumye. What are you?